Mukama waffe Yesu Kristo yebazibwe nnyo, mbalamusiza mikwano gyange mwenna. Twebaza Katonda kubanga mulungi, abakuumye nga muli balamu, ate ekyamazima naffe atukuumye ate nga tuli balamu. Twebaza ekisa kya Katonda ekituyamba, ne kitukuuma, ne kituwanirira, ne kitubeera in every situation. Tugulumiza omwoyo wa Mukama atulungamya. Yesu yagamba nti sijabalekanga bamulekwa. So kale bw'otunuulira ebintu Yesu yayogera, olabira ddala nga tolina ky'oyinza kugattako wabula okumwebaza. Tuvalaffe abalokole twebaza Katonda. Mukama yeebazibwe. Tumwebaza Mukama yeebazibwe. Lwaki yeebazibwa? Kubanga atuwadde bye tunoonya. Ebintu bitambula nga bwe twabibala kubanga tokkiriza Yesu. Kati gwe atanaba kukkiriza Yesu, ebintu tebitambula nga bwe wabibala ne bw'oba nga weebuzaabuza otya. Manya ali abantu abamu ng'oli mu mbeera, you pretend to be satisfied, you pretend to be good, naye nga naawe kennyini nnyini olina ky'owulira nga n'ogamba nedda, obulamu bwandibadde tebuli bwe buti, obulamu bwandibadde tebuli bwe buti. Naye ffe abakkiriza Yesu, anti is our peace, ijja emirembe gyaffe. Kati bwe tuba twagala mirembe, tetwetaaga kubonaabona nnyo. Oluyimba luga nti we are no longer slaves. Kati nze kayimba ako nkayimba nti I'm no longer slave to fear but I'm a child of God. Tomanyi ekitegeeza. Oyinza obutamanya kitegeeza okujjako ng'omaze okukibaamu. Yes, toyinza kukitegeera okujjako ng'omaze okukibaamu. Ke kale akagero ke nabawa ne mbagamba nti omuntu yajja n'asomesa ebintu ebitakwatagana, Yesu teyaliyo, manya Yesu teyazuukira, Yesu si Katonda. Bino by'olaba abasiraamu basomesa. Bwe yamala obisomesa n'agamba nti waliyo alina ekibuuzo gy'ambuuze, olina jja. Yajja ameketa apo, yava mu kibiina gy'ameketa ameketa ka apo ke, waalya waalya waalya, bwe yatuuka ne bamuwa omuzindaalo. N'abuuza nti n'abuuza oli abadde asomesa ebintu byatategeera, n'amubuuza nti apo gye nva okulya oba apo gye ndi ewooma. Musajja n'amugamba kati nnyinza ati otegeera apo yo gy'olya nti ewooma oba tewooma nga si nze ngiridde. N'amugamba nti aha, nga bw'otayinza tegeera apo gye ndidde bw'ewooma oba nga tewooma nga si gwagiridde, bw'otyo toyinza kutegeera Yesu gwe nnina okuggyako ng'omaze mulegako. Zaburi ya 38 test and see that the Lord is good. Legako naawe. Leka kudde eri kuvuma Yesu. Mwayo Yesu, simanya si mwana wa Katonda. Gwe mukkirizo ojja bitegeera. Kubanga bino by'olaba bino by'omuvuma, si mwana wa Katonda, manya si Katonda, manya si biki. Ebyo oli wabweru, tonnagaya apo. Kati ffe abaagaya ku apo, ffe tumanyi obuwoomi bwayo. Ffe tusobola okubitegeera. Tusobola kubitegeera mwana waffe. Tusobola, tebakulimba. Yes, Bayibuli kyegamba nti ebintu eby'omwoyo singa kuteeka ku muntu toyinza kuveera na mukabuka simanye emmere butu omumere obumere bakolisa ekisooka 2:14 nti omuntu w'omukka obuka tayinza kutegeera bya mwoyo wa Katonda kubanga bya busensiru gyali. Tobola bw'osanga omusiraamu omuga nti Yesu mwana wa Katonda ate Katonda ali omu ate Yesu Katonda ate nabbi ate yafa ate yazuukira. Kati tusobola kubitegeera kubanga birabika ng'ebyobusiru gy'oli. Kyokka ate ffe abaliko omwoyo wa Katonda tubitegeera. Ffe abaliko omwoyo mutukuvu wa Katonda manyi kano kati abasiraamu abanyoka salaamu ne bagati omwoyo wa Katonda bwe abaliko omwoyo ne baleta kose omusajja aliko omwoyo alaluse kugamba b'omulimu gwabwe balinganga ba editors kigamba omulimu gwabwe bafukanga bazanyi ba katemba akateka akatemamu. Pasta agambye aliko omwoyo kose ya musanvu simanya kose ya mwenda omusajja aliko omwoyo alaluse tamanyi na context. Tamanyi we byali, tamanyi gye byava, tamanyi nti ekigambo omwoyo oli singa vaina kati ndiko omwoyo kyokka. Soka kwebuuza mwoyo ki? Kwana abasiraamu namwe muliko omwoyo omubi, muliko omwoyo naye nga mwoyo mubi, temuliko omwoyo wa Katonda. Bayibuli kyegamba nti abakulemberwa omwoyo wa Katonda be baana ba Katonda. Omwoyo omutukuvu ayitibwa omwoyo wa Katonda mundagaane nkana ate era ne mundagaane mpya. Ibalumi 8:14. Katusa veri nojja n'otematema mu video zino lowooza nti ojja kulimba abantu kubanga guno omulembe gwa kwetegereza. So twebaza Katonda kubanga mulungi. Mbakulisayo mu lukuŋŋaana mikwano gyange mwenna eyitibwa The Christian Research Desk. Mbakulisayo mikwano gyange mukulikeeyo mu lukuŋŋaana olwo olwaliwo ng'ennaku z'omwezi 4 December. Mukulikireyo ddala kama bawo omukisa. Mwebale kunjagala, mwebale kwagala njiri eno ate mwebale kugisapootinga. Njagala okwebaza abasapootinga enjiri eno okuva mu bitundu ebyenjawulo. Awo omukyala yankubira essimu nanga nze ndi eno Switzerland naye nindiridde enjiri mbuulira olukuŋŋaana essaawa zaberawo ne tumuwa linki n'abeerawo. So
sister from Switzerland, God bless you. Thank you for following Mukama Kongero Muksa. Tuina abantu bangi, tuina abali Irani, wali abali eno, Saudi Arabia, wali abali USA, wali abali Australia, wali abali Sweden, wali abali bitundu bingi, Spain, everywhere. The Christian is a jireske tukayo. Era njagalo baga nti Mukama jabba kola bulu njife. Omuli mbwe tukola bwe guno. Tugezaako kuba empawalinga, kwongera kuba akomamu muliro, kukola mulimu gwa Katonda. Abantu abamu bakomamu abantu omuliro okukola ebintu ebikyamu naye ffe omuliro tukuba kumamu kugenda maaso kuweereza Katonda. Ekyokubiri, mwagale nnyo Katonda. Nze kambabule teri kinnumanga mukulisitaayo ali mu bukulisitaayo ng'abuusabuusa. Teri nze nnyina obulumi, omanyi omuntu oyinza ovaayo kati mwewe mukola biki biki biki, naye gwe musumba, abasumba balina ebisibo. Kusanga omusumba ng'alina ekisibo ky'abantu 13. Naye nga kitwale nti waliyo omuntu ono ow'13 eyalokose eggulu, yaakalokoka tannaba kutegeera Kristo, asanze omusiraamu asoma Bayibuli. Yesu kakati wuno omuntu, Yesu wuno kakati bazimayi bamukubye oluyi, kati musumba kijja kubeera kizibu omuntu ono okwapulookinga kubanga n'abasumba abamu mbanyi tebatuukika okutuukawo omusumba abamu eba process application manya kola bote bingi, which is okay, sina ku buzibu. Naye ate waliyo omuntu ono agenda okuyamba omuntu ono. Nze nja kusanga omusiraamu ng'atayiza endiga, yatayiza omuyigirizwa oba omugoberezi wo, amutayiza mulimbize. Nze natuuka eka Buyoga, wona beka Buyoga wakimanyi, abanfollowinga kuliko abanfollowinga abeka Buyoga, natuuka eka Buyoga nga kizibu n'okwogera ekigambo nti Mukama yeebazibwe. Naliyo ne evangelist Adam Sumba Adam twali naye eka Buyoga nga n'okwogera ekigambo nti Mukama yeebazibwe ku kitundu, abantu batya unakyogera otya nga abasiraamu ataddewo emizinalo. Kuno kuliko obulokole, obulokole enanga obulokole tebukuswaza oliwa. Ne nkulabira connection eyantwala eka Buyoga, yava na London. Musumba yali London nakonekitinga n'ovasiya w'erwengo, ow'erwengo nakonekitinga n'owe ne mpaka lwe natuuka eri nenjiwa aya za Quran. Abasajja nabakwata ennaku zaali 3 naye nabakuba ennaku zaali 2 nali ne Musumba Adam twabakuba ennaku ezi 2 kati ennaku 2 bwino nabagwako kati olw'okusatu lwe bali bamaliriza. Omanye ekyabaawo bwino bwe yamala obbagwako ne bagamba kati sawa yakwekolimira ne bajjawo obutabo bw'edduwa ne bagamba kati mu bwino bwino tumulekera awo ebitabo tubirekera awo kati twekolimire. Ne bakolima woowe kale bujja kufa bubi, mmotoka zijja bakuba kati ate ze tutambuliramu. Nze mwagamba tukuba ze tutambuliramu. Kade seeka yakulembera omulimu gw'okunnombera edduwa, njagala okumalamu amaanyi nti bye wakola tebirina makulu olina kukkiriza Yesu. Ate ffe tubakolimira bwatu basobola kubanga nenze ekigambo kye njogera kiriko n'obuyinza, ne bwe tebulina buyinza. Kale ffe ebyo tetubikola, bwe kiba kya bwino kiba kya bwino. Naye seeka nakwewuunya ayina weemanyi, weemanyi nakusangako ne ku kizinga kati ate nze neewuunya obutaswala bwammu, twali ku kizinga n'ojja ate n'ombuuza nze gwe wakolimira ffe, wandibadde ovaayo n'ogamba abantu b'oku kizinga nti onamukolimira ffe naye teyafa. Kiregeza bw'oba wankolimira mu linnya lya Allah nga wendi mu linnya lya Yesu, amakulu Yesu asinga ana amaanyi siipo. Ebintu nabagaye nti enkima gyeyongera waggulu n'okwongera okunama kati temukyaswala, muswaza buswaza. Ya muswaza buswaza, obusiraamu buswaziza basajja mmwe, muswaziza obusiraamu. Nze era ku mulembe guno singa nali musiraamu nandibadde obusiraamu nabuvaamu, kubanga mmwe bennyini nyini abagulira obusiraamu kati temukyali ku mustawa, temukyali ku mulamwa, temukyali ku layini. Mwagivaako bwe bamotoka yawaba etambulira mu kibira, ekkubo yalivaako dda, mwabula olubula olwewala. Wamma njagala okwebaza mwenna abasapoti mu lukungaana lwa Nyadesemba, bambi mwebale, Mukama abongere omukisa. Olukungaana luno oli ayinza okwebuuza kyanjawulo ki ekyali mu lukungaana olwo, ate nga bulijjo tubadde tukulaba wano ku midiya, tukulaba ne debates ez'enjawulo. Kakati nsobola okubona olukungaana mu kifo ku nkomerero yalwo ne ŋŋamba nti kati ngenda kukola drive twaniriza abantu bangi. Ki kye mba nnoonya? Mba nnoonya twongere ku bantu abatulaba oba abatuuliriza. Olukungaana luno ekyenjawulo kye lwalimu, tetwagezaako okukola mobilization, twongere okwalatinga abantu bangi babeerewo. Kubanga nze mmanyi nti ebigambo bino bye twogera tebikoma ku bantu basatu, tebikoma ku bantu bana, tebikoma ku ggwe wekka, tebikoma ku nzezeka, naye bikoma ku bantu bangi. Kati bwe tukola mobilization ne tubaawo bangi, kituyamba okubeera nga tuyiga nnyo. Kubanga nkola recordings zino nga of course si live olumu, nkola recordings zine muziraba ne muyiga, naye ate kinyuma nnyo okundaba nga ndi live. Kiri n'engeri gy'ekinyumamu
ngolaba omusajja ali mu action yawo kirengeje kinyumamu. So insonga kitugeza okola mobilization eyo kati omulundi ogunadako tujja kola mobilization eral jebujja maasaawo program njaziba walwaki nti tuteeka okwongera okuteeka enteekateeka eno mu maaso, obukutwala enteekateeka eno mu maaso. Tukkiriza katona n'okwongera okukola debates mu lulimi oluzungu because tuyina different audiences. Because some of our audience abamu tebamanyi Luganda. So tukkiriza katono kuorganizinga a certain debate. Maasaawo katono mubanga sidde n'okuva kati. But I will disclose that later. Naye nga njagala obagamba nti nno si mubanga ddene nnyo tujja kukola debate nga ya luzungu. Twongere okubeera nga tugezaako n'okwengejinga all the audiences we have. Kwa tuyina audience y'abantu abamanyi Oluganda, tuyina audience y'abantu abamanyi Oluzungu. Kale mwe abamanyi Oluganda mwawe bw'omukisa. Naye omukisa gwaliwo nti twalina ne interpreter. Obaolyawo ebintu ebimu ne tugenda nga tubikinga nga tugezaako okuyita ne audience zonna ez'enjawulo. So tujja kwongera okuteekateeka enteekateeka zino, okuteekawo enteekateeka zino kubanga zijja kutuyamba okwongera okutegeera amazima n'okwongera okuyiga. Kati kye nalabye because nakugambye ekigambo kimu nti kati buli lwetutegeka wabaawo kyola banonga nti kino kyetaaga okutereezaamu. Buli lwetegeka wabaawo kimu kyetaaga okutereeza. So ku mulundi guli twatawanyizibwa nnyo ne netiwaaka, naye ku mulundi guno obaolyawo netiwaaka olw'ekisa kya Katonda teyabadde mbi nnyo kubanga twalira for almost 2 hours. Tikyali kitono ekyo nga titubreakinzeemu for 2 hours, tokiyita kya kusaaga. So next time tujja kubeera nga twogera okutereezaamu ebitonotono ebibulayo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. So kama bawo mukisa. The Christian Research Desk nyirano kyenjagala okwogera ku kitono si kinene. Amanya abantu abamu bali oku ku midiya bangamba kakati jangu simanyi olabe kiza faizo. Awo bakiza faizo bonna bamanyi baakula bukuzi naye mu bwino bato manyi wao kyetwogera wao kyebayita maturity. Omutume Paulo mu kitabo kya Bebulaniya. Yeah, is it Hebrews? Yes. Mu kitabo kya Hebrews wano esura y'okutaano nyolo 12. Bible egamba nti for though by this time you ought to be teachers, you need someone to teach you again the first principles of the oracles of God. And you have come to need milk and not solid food. For everyone who partakes only of milk is unskilled in the word of righteousness, for he is a baby. Bible bwe yogera ku bantu bano babiri, yogera ku muntu ali machuwa n'omuntu omuto oba omwana omuto. Omwana omuto yo yayetaaga ebisookerwako, first principles, ebisookerwako eby'ekigambo kya Katonda. Kati bwe twogera ku bakiriza faizo, of course basajja abakulu bali myaka 5, basajja bakuze mu dunia. Naye ate nga mubyawandiikibwa bato beetaaga okubayigiriza. Kati ekiza faizo tusaba mugamba nti nno Joseph mumanyi. Olwaleero nze mbagamba ebigambo bino mu Uganda yonna nabo bakimanyi. Zakiru yazze kati Zakiru yatatumanyi. Naye ate of course bamutaddeko security kati oyinza mutuukako, toyinza nagenda kumubuuza kibuuzo kubanga bakimanyi nti wano mu Uganda tuli bakambwe. Nabo bennyininnyini abasiraamu basala bakimanyi tuli bakambwe. Ebibuuzo bitulina ku busiraamu nabo bennyininnyini bakimanyi tebalina ansa. Nabo baleeta Zakiru ate oba tubanja Muhammadi. Tubanga muleete Muhammadi naye Muhammadi akyalemedde magombe naye ne bw'anaazuukira najja ku Supreme Council tujja kujja tumusimbe ebibuuzo adduke addeyo madiina oba emagombe ku bibiri. Olaba tubanja Allah alonde Zakiru. Omukisa oguliwo nti Zakiru byagenda okuyigiriza tebitukwatako, ayigiriza byabwe byabwe business byabwe. Ayigiriza byabwe abasiraamu kati mukolebwe mti kale basiraamu musaale nnyo ebyo byammwe. Naye kasaka mutanda n'asoma Bibiliya tujja kujja ebyo mwoza mutaddeko sekyuli tujja kujja fe tujja kujja ne mbabuulira ageze olulimi lwe luseerera ayogere ku Bayibuli oba ayogere ku Yesu mujja kutulabira awo. Tujja kujja tumusimba ebibuuzo ate fe tuli bakambwe yuga tetuyina mwe tujja kujja kasaba nga tutegereza olukungaana luli wano mujja tulabira awo nga tuzze nga tuwala mutu w'omuzinda bwe mugaana tugitwala lw'amaanyi. Temugera kuvuma Bayibuli ogw'omulembe gw'okubasekerera n'okubatunuulira fe ebyo byaggwako dda. Fe tujja nga njagala muzindaalo kwogera ogaana otya ng'oli ku Bayibuli ovuma ate ogaane yayo mujja bikole Saudi naye wano ono wetuli nga lukyaliwo oyo katemba lye tujja mukkiriza ekyo mbabuulira mazima oyo katemba kati bakiriza faizo baana kiriza faizo
namukubire namutumba bwabanga asobola okuva nayogera amazima twali namutumba mu mwaka gwa 2019 ndowooza either 2018 or 2019 before COVID kakati kiza faizo na baba silamu na mtu manema baneba baneba ba lewandetera abasilamu ne baleta abasilamu nga wemba kuba wemba kuba olagira kiza faizo yomu kwa silamu be na sembo kuba na mtu umba bamuletanga masinali na kuba oyo na mukuba silamu ne bagandi kakati ono omugezi tetujja musobola kati ye plan B ne basalawo okubeeranga ate batekawo embeera etanyuma nibe changa changa mwawo nayenga faizo akimanyi bulungi tebasobola baana batombi wandiko mu bukulu bakulu yawo tusingira ddala obukulu nembi wandika ate bebayina okutula wansi tubasomese kubanga bine biwandiko tebiri ku myaka ebiwandiko si myaka ebiwandiko si bukulu bine biwandika ate bafaizo bayina okutula wansi tubasomese era kuwasobola olaba kiza faizo mugenti nze Joshua mwetaga bwabanga asobola okudibeitinga ddaladala nga simu yaye omanyi wali abayaye mulaba ku street bwaliro omuzina lwo wawuwa omuntu kwata leeta jako kakati ebyofetwabivamunda kali faizo bwabanga asobola kyebayita debate namulabaawo nakolo ne video y'oluzungu nagikwatamu ng'ananagira tamanyi nakusoma Quran kali faizo bwabanga asobola okudibeitinga saagala bano bakadeideya abazanya kwiso bando mbujangu nkwekole saagala ebyo njagala debate kiza faizo bobango sobola debate nze wendi era njagala abamulabako mu mugamenti nze Joshua musabye debate agamenti ye nze baluwa ngira kujiwandika mubulire ekifo otugenda okusinkana ne bwana bayagala transporting atamyo manyapa silamu muliyadhi solihi na hadithi ya bina mukinana munya hadithi gati bwayagala Muhammad oba mwavu katwizo watu ina transport which is okay go simu sango transport I raise that money ngwe transport nibwo bwono ya kifo wa kusula nja kufunira hoteli wogenda okusula ne transport nja kumukuwa to and fro oje nze kube mutwe ngwa sembe waandiko eyo mvudeyo kati mwabana kiza faizo umugaye ntina ali ku wanted list oli amza Musa na mumala oyamalo labiswa twamulabisoyo ne tumuvaako tayina makuru tasobola kusoma Qur'ani tamanyi luzungu tamanyi kusoma Oluganda bintu bikulami nge tasobola Qur'ani agiranga anga bana abali mu bukedde alanga mukaga abiri Qur'ani satu asatu Qur'ani 12 Qur'ani ebyo no muntu eyakayiga okwogera abyogera twagalolange ayoge nti swati zukhruf nga kharuf nga harufu zivayo nga kha evayo nti swati zukhruf kwegamanga kha evayo naye anamu satu 10 Qur'ani abiri mubiri kumukaga Qur'ani ebyo byangu twagalolange ayanga zivayo swati ankabut ebigambo biveyo naye kati gwamuza twakuleka tusobola kati bafaizo babanga basobola mubalete mubalete mubagambe nti wetuli wetuli so eyo mvuddeyo kakati nja kuogera ku bintu ku kintu kimu malirize mulinya lya Mukama ffe Yesu abasiraamu tubabuuza ekibuuzo ekiri so sensitive nabagamba nti ffe debate y'okuvuma twabivaako sirabudde bukuvuma obusiraamu siina nsonga ebuvumisa nze sisobola buvuma Tovola musilamu yenna nkyawa tancyawa kubanga mvumye busilamu ancyawa kubanga tayagala mazima nkudire mu statement nzo musilamu omusa kwanza abasilamu baji banjagana they are my friends no lolero wenkole de video wali omusilamu gwengira kusinkana ku atuyava na uyava appointment at around 2 pm actually 2 pm saba munana ezo lweguru oba mwenda video eno wenji uploading de wenji koledde bude obadde bukyali bwa misana ogwoyizo jira bekiro na ye wenji koledde olede nyina appointment no muslim kusawa munana kumwenda because we don't have any problem with the Muslims fenatoina because we are all human beings and I know intend to we can understand each other tusobola kutegeeragana nenjogera no ntegeera ate mumugwa sina songa lwaki kuvuma kati kuvumira ki sina songa evumisa gwe kati kuvuma ki tichitadisa wabulaze nyina kuleta bintu byange biwandiko nembiteekawo kati gobo janga oyagala bi challenge nga it is okay you are welcome the door is open come and challenge my words don't fight me but fight my words osengene nakugamba zebe nsoma Qur'ani gwe no uliro busumuze sinze najiwandika
Bobo uliranga inako ekulumye gendo ugendo olupa abaji wandi kaza size na wandika Qur'an kati minkwatira ko ye osemu musajja ga kuri bubi era ku Qur'an era ale ku Qur'an nze suwe ku Qur'an nje njya kufera ngire ke u chechete no gati amaulire bwa kuba ke kintu ekifu to olopa atasomye gendo olopa ga wandisi kati bobo uliranga Qur'an bwenye somo nyiga to nyigiranze nyigira ba wandika Qur'an bogena kuna sayema dino baye makka gwamanyi uli wadde you free okay. Tumuze kibuzo Allah yani kubantu bagenda kulabanga waliwo obwetavu okumanya Allah kyeki kyamunyo gamba Allah tazala Allah asmaya te tayogera asmaya Allah yesigamiwa Allah nebira naye tutegere Allah kyeki kubanga oyo tugamba nti Allah tayogera oba Allah yesigamirwa kubanga n'entebe eno nkyesigami kati kumwanti tukubuza chaunyo gwe wandi badova no gamat Allah chechino oba Allah moyo kubanga Bible eyogera bweti mu kitabo cha okene sura yokuna Bible gamat katonda gwe moyo Bible eyorugo eyorwala gwe gamba nti Allahu ruhu walladhina yasjuduna lahu fabiruhi wal haqq nti katonda gwe moyo naba bamusinza kibagwanu musinza mu mazima oba mu moyo fabiruhi wal haqq muru mu moyo ne mu mazima yalimbaghi an yasjud kati nga nti aba musinza kibagwanira musinza mu mazima ne mu moyo kubanga kitafu anonya balinga bo kubera bo kumusinza naye nge tani segamba nti Allahu ruhu kati muru wala butoina ebigambo bibiri kati ngenze ku kumisoma egisingako egitetaga kupapira maina bagamba kati nze muri kati nava ku level ya abana abawansi kati nsomesa abasilamu ku nsi kulevo yonna kati nubi yabu kubano ba abeita ba intellectuals ba ustadhi katugenze ku Luwarabu Oluwarabu tuyina ebintu bibiri there is what we call a nafs mu lulimi Oluwarabu nafsi yeyitibwa soul oba yememe tuyina ekirala kye bayita ruh oba kye bayita omwoyo spirit ekigambo ruh kimaze kiri kyokka kwegamba kiri jeno waliyo kye bayita ruhul qudus waliwo we nasanga nga waliyo kye bayita ruhul amin nebirala kati ruh spirit ruhul qudus omwoyo mtukufu kati Bible yetandise egamba nti Allahu ruh katonda gwe mwoyo gwokere ncha nobuuza nti katonda gwosinza bamuyita bati oba kyeki what is the nature of your god nsobola okulamega nti katonda wange mwoyo kati awuna ba wo kyeki mwoyo kibi kibi then nga nkunyonyola katonda mwoyo ali bwati ne bwati ne bwati ne bwati kubanga wangu wa Bible ye mwoyo era katonda wa Bible tayina meme because si muntu omuntu yaine meme omuntu ayina biro bisatu omuntu ayina kyabaita soul aina chibaita spirit the speed of a man or chibaita body baby to bisatu era mutume Paul abiyogera ko numba sisoni kanagamba abasisonika yes bade checking a microphone abasisonika now may the god of peace himself sanctify you completely and may your whole spirit whole omoyo kwa mwegonna not a holy w h o l e whole spirit nchomwe kwa mungu na koma soul and body be preserved blameless at the coming of our Lord Jesus Christ nchomwe kwa mwe omomwe kwa mungu na ebeme ya mweyo na nombiri kwa mungu na gubere nga guli preserved blameless kuro kuja kwa mkama fe Yesu ebintu bino bisatu biri ku muntu the soul the spirit and the body amakuru the spirit is called ruh the soul is called nafsi ememe ya muntu then no mubiri oguyitibwa body omuntu kati body ngenda soka njijewo body kasokenzi jawo body njogere ko bintu bibiri kibaita nafsi ne ruho oba kibaita soul and spirit body aso senavao ebintu bino bibiri biri ku muntu ruh ne nafs muntu yabina soka tonda ina ko chimuru katonda ina ruhu yeka so omuntu ina ruh aina ne nafs ene ruhu y'omuntu eberi katonda usegedde chovola ba bagati omoyo yes kiri katonda jaga nti tumufuamu omuko gw'obulamu tumufuamu omukana abeera omulamu that ruh that spirit
of man that dwells in a man comes from God. Bible chegamba mumubulizi nti takaniri mfufuneda mufufu nomwe yoneguda ewe erika tonda jegwa jegwava. So that's what I'm trying to mean. So tubu za anda chechi alamoyo tewalibu inagama alamoyo alamutu butunga anti alamutu nga muyomba butunga anti alachino nga muyomba katibu mveyo mutunyo nyore nti alachechi nina kusuma aya zinu mukoroani walu aya zinina wanu mukoroani esule soka edimusula gena kubera ya mukaga mkugambi ya vitu vino bibiri ruhu ne nafs mtu ya bina omoyo ne meme mtu ya bina katonda ina chimu moyo oba actually not even having a spirit but he himself is spirit yemoyo singa amanti na inomo but yemoyo oba bible katika tugero katono ku Quran sura ya mkaga aya ya 12 satana am egamba kwete egamba qul liman ma fi samawati wal ard qul liyahi kataba ala nafsihi rahma mukawuliza burungi kataba ala nafsihi rahma inta alla waandika ku nafsi ye nakugambye nti nafsi muntu yaba nayo ne ruh katusanze alla nga ayegamanti nga ayegamanti nti qul lillahi kataba ala nafsihi rahma nti alla waandika ku nafsi ye okusasira alla waandika ku nafsi amakulu alla ina nafsi katonga yetu no nyobu juris eyo huja uri ya kataba ala nafsihi awandika ku nafsiye kubanga mu ayiro Allah simu takallam bamogera ko bogeza al-mukaibu ishagiza third person bamogera ko bogeza it kataba ala nafsihi ayogera ku nafsi awandika ku nafsiye amakuru Allah aliku muche bayita huwa third person huwa ostegende huwa ye kataba yawandika actually third person tense kataba ala nafsi yawandika ku moyo gwe ku meme ye nafsi ye what is nafsi ye meme Allah wandika ku meme ye katuogetu nonyo mjulizi wa musule yo mukaga aya ya 5 mwenya basalamu bajisoma nyo wa idha ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi rahma annahu man amila minkum su'a ila akhir aya paka aya je koma kataba rabbukum ala nafsihi rahma nti Allah waandika ku nafsi ye yawandika ku nafsi ye okusasira yawandika ku meme ye nakulazenga mu Bible omutume Paulo atwazenge meme omubiri no moyo bya muntu katonda moyo taina meme kakatula banga Allah ine meme abande mujja kutubulira Allah cheki bwe mtu gaban Allah ine moyo ngata ina ne meme ngato mtu aine meme no muntu no moyo Allah hizo manga muntu nze buza bubuza mujja kutumulira Allah chechi nze ndese nga walo Allah waandika ku meme ye echo kitegerekeza bulungi acha ne musule yo kutano suratul maida wano aya ya 10:10 no mukaga Isa yatuka na gamba conversation yali nene baina Allah wa Isa enja wakati wa Allah na Isa ne Isa yatuka na gamba ta'lamu ma fi nafsi gomanye kili mu nafsi yange wala alamu ma fi nafsika na yeze Isa simanyi eche kili mu nafsi yo osaged wala alamu ma fi nafsika nze Isa simanyi eche kili mu nafsi yo osaged wa innaka anta alimul ghuyub era gomanye bikola che biye wala na yeze Isa simanyi kili mu nafsi yo na ate gomanye kili mu nafsi yange amakulu Allah ina nafsi kati aya yine esemba yili musatan kabuti yabiri muenda aya yino ya 5 musabu Allah tumulabi aina nafsi basilamu gwe musinza aina nafsi abiri muenda 5 musabu satan kabuti egamba weti egamba aya ya 5 musabu egamba kul nafsi dhaikatul maut thumma ilaina turjaun nti buli moyo buli meme actually kulu nafsi buli meme not every spirit but every soul buli meme kulu nafsi dhaikatul maut buli meme yonna ya kufa every soul shall taste death kula binga Allah ina nafsi walakin kulu nafsi dhaikatul maut buli meme ya kufa Allah ina meme
buli mmeeme yakufa Allah ayina emmeeme, siraamu ayina emmeeme gyovola bw'ofa Allah ayina emmeeme, buli mmeeme yakufa Allah ayina emmeeme, buli mmeeme yakufa Allah ayina emmeeme. Abange ngambye nga mmaliriza, buli mmeeme yakufa okusinziira ku aya eno kyokka Allah ayina emmeeme. Okusembayo musiraamu ngambye nti nno aya egambye nti buli mmeeme yakufa kyokka bwino gwe tuva okulaba agambye nti Allah ayina emmeeme. Kale Yesu yakubo n'amazima n'obulamu, kama bawo omukisa mwe bali kutugoberera atanawo kukkiriza Yesu, wamakkiriza Yesu ebya Yesu birikiriya. Yesu yakubo n'amazima n'obulamu tebiriimu bukodyo, agwekkiriza Yesu amalosiike ebisigaddeyo bimulekere. Mukama bawo omukisa, The Christian Research Desk, tusinkana omulundi ogunaddako. Bye bye, shalom.